kwaniriza na tegu mkwano gofe atugubira nga kujukiza nti subscribe atitewele wilo kunyiga kade usuro kufuna notifications ili tuweta video zi mpia gati okurana gana kuno kwa atandi sengo kusaga kusagira sagira ina kuntono ezi isema vega wabade wo tension wakati wa majega government ya Sudan na majega RSF wakati abantu wano basa zewo beirageko ani ya ani ebintu bino byatandi senge vyo kusaga na ikati vingi demu enyonyi enyuanyi ezamanyi tulabenga enyonyi zigenda zikasu zikuwa masasi zirwana zikasuka zibomu mbifo ebienja uronenga tujuka vuniti echindu chino chiri ku airport wenyini abantu kati tebacha sobola kutambula teri nyonyi zitambula ezabulijo wabula enyonyi zibuka zoka zenyonyi enyuanyi ezamaje kati tulabyeko era ngabantu badduka bava mu bifo ebienja uronga bagenda mu bifo ebirawo basubira okwanti waliwo emirembe tujukira bunyati ekintu kino kiri Khartoum mu kibuga ekikulu kitegeeza nti tewaliwo nsiko nti wala agenda kudduka ayingira ensiko waliwo simanyi tewaliwo kya wakwekweka wekikusangidde oba bakubye kizimbe wekikugwira gwamanyi emisinde gyo gye gikutaasa kakati nga wetwogerera tusabire abanaffe aba Sudan abali eyonga bali mu mbeera bweti naye nga ebintu bitabuse nga wetumanyi obulungi nti olutalo lwa Russia ne Ukraine lwatandika ng'ebyokusaaga Russia ng'ewoninga Ukraine nga babagamba kino kya Amerika nevaayo neyogera byayogera naye nga bwetumanyi nti Putin musajja wabasazeewo era nga wetuze tulaba nga China ewoninga Taiwan abagamba nti kino temugeza kati nebino ebya Sudan webityo ebyatandikirizaawo mpola abagamba bakirize baweyo buyinza mu mikono gy'abantu naye nga amagye aga RSF go gaganya okubanga gakiriza. Stay tuned and don't forget to subscribe for more videos.